Tukwebaza okulaba mawulire agataliko nfuufu nze Innocent Gusulwa. Waliwo ekisolo kye bayita eŋŋamiya nga kino ne mutabani waakyo mulenzi. Bombi baali mu zoo ng'abantu bajja mu zoo ne balaba eŋŋamiya, maama ne mutabani. Mutabani kyava abuuza nti netubadde mu zoo wano nga sitegeera. Lwaki bw'otunuulya ku mugongo gwaffe tulina amabanga abiri? Maama n'agamba nti kyangu nnyo. Ffe twazaalibwa kubeera mu ddungu, amabanga ago gatereka mazzi. Ate weewonye mwana wattu ffe tebatukiriza kunywa mazzi ng'ate tugeetaaga nnyo. Mwana n'agamba ne lwaki amagulu gaffe mawanvu nga n'ebigere wano byetooloovu? Maama n'agamba nti mwana wange ekyo kituyambira ddala. Ffe tusobola okutambula mu ddungu lyonna ne tulimalako nga teri asobola kutambula kulimalako. Kuba ebigere byaffe byetooloovu ate n'amagulu mawanvu, tetukoowa ge maanyi mwana wange ge tulina, totwepankirako. Mwana n'asiriikirira n'agamba naye maama, bwe ebyo byonna nga bituufu Mukama bye yatutondera, lwaki tuli mu zoo? Lwaki tetuli eri mu musenyu gye tulina advantage? Maama yasiriikirira busiriikirize n'ebimusobera. Amakulu gali nti Mukama alina kye yakuwa. Yakuwa advantage. Waliwo ebintu by'okola naturally mu butonde ffe ng'abalala tetubisobola. Wasoma diguli wagimala niyo osiiba mu bbaala mu kinywero. N'ebintu ebirala bingi Mukama bye yakuwa by'osobolera ddala okukola. Ne wagaana ogenda mu ddungu, Mukama gye yakuwa obukoowekoowo obulwanyisa omusenyu, obulwanyisa kibuyaga, gye yakuwa amagulu amalungi agatambula, wavaayo kati oli mu zoo. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.